twabisudde mwenga tonetolekera ekifo ekimanyiddwa nga Bakata ekisangibwa mu kibira mabira mu disitulikiti y'e Buikwe ekimu ku bifo ebirimu amaama Mirungi. Wabula kye twasanze eno nga boda boda ezitwala abasuubuzi ba Mirungi nga zeetala okugatuusa mu butale nga wano mu Kisenyi n'ebitundu by'eggwanga ebirala gye bagettanira. Abali ba Mirungi gabasuula eddalu. Abo be balalu. Be balalu abo. Njagala kutandika ndye ngalye. Nga tuli namwe paka munavira muno mulabe obanni nakyo nkyukako ku bwongo. Mirungi kye kimu kubiteereddwa mu tteeka erigenderera okulwanyisa ebiragalalagala era singa omusango gukukamo ve oyinza okusibwa amayisa. Bebandu nasalako. Bebogula nsalako. Ojja kutwanzibwa miliyoni 5 oba sikyo ojja kusiba emyaka egitaka wansi w'ebiri oba egisoka emyaka 5 naye ati singa osangibwa omulundi ogwokubiri n'ogwokusatu nga ozo omusango gwe gumu osobola okusibibwa amayisa. Wiiki eno abalimi ba Mirungi badduka za mbwa ne bajja mu Paalamenti ne bategeeza obulungi bwe buli mu Mirungi era ne basaba Paalamenti egajje mu bago erigenderera okugawera. Era kye nsaba akakiiko bwe wabaerawo nti kunoonyereza nze ndirwedde okunoonyerezaako oba okuntwala mu byuma bankebere oba ninako ekikyamu ku mutwe abantu balyoke bakole ki balabire ku nze. Akuuma omuntu nga obwongo bwe buzukufu. Katereza kona nkabeera fiti ninkalya nga kale smart. Wabula omukugu w'abalwadde b'emitwe Dr. Margaret Mungerera agamba nti gavumenti yarawona dda okubaga etteeka lino. Omuntu bw'otukozesa Mirungi otuuka ekisala n'oba nga omubiri tokyasobola kubeerawo nga togukozesa kye tuyita addiction n'oba nga bwogezaako okulekeraawo ofulootaerote ebitu ebitiisa tuweba katulo obamu batabuka n'okutabuka era bangi nyo babatutte butabika. Ebbakata gye bagalimira mu mabira bizinensi eringa mugano gwa nswa anti wano gwe mulimu buli omu gwe yeenyigiddemu. Tetulabangamu mutawaana gwonna kuba ate era mwe tujja school fees awerera abaana baffe. Mirungi gasinga kulimibwa mu disitulikiti y'e Butambala, Kasese, Fort Poto, Masaka, Kamuli ne Kasenge wano ku njegoyogo za Kampala. Isaac Kizito nga myuka wa ssentebe wa Bakata mu Mabira. Musajja Semaka nga alina abakyala babiri era yagamba nti Mirungi kyatunzi nnyo n'okusinga emmwanyi. Buli sizoni gachuka mu musana fe tubeera bagagga era n'okunyirira kuno kwetumulaba tetunya mulimu mulala gwe tukola tulima. Nempulira nga mu butuufu anyway nga ndina ekiwuubaalo nteekamu n'enkyamuka. Abamanyi ekisenyi wano mu Kampala ewatuukirwa Mirungi abasuubuzi basanze beekeja era balina n'akatale kalamba ewatundibwa Mirungi. Nina n'abazzukulu gentunze era mwenzimbye mwensomesereza abaana bange abamu kati bakolana wano mu wino ngali temaze kunoonyereza Mirungi kiki obagawa galimu ki. Okusinziira ku bagalya n'abagalima kati bali mu kulaajana nga bagamba nti emyaka gye bamaze nga bagalya tebagwanga ku ddalu nga Dr. Mungerera bw'agamba. Wano ku mulinaane Kenya, Somalia, Ethiopia n'amawanga amalala Mirungi gatikibwa ne ku nnyonyi ne gatwalibwa mu mawanga nga Bungereza, Yemeni n'amawanga amalala aga Buwalabu. Oluvannyuma lwa gavumenti okuleeta ebbago mu Paalamenti erigenderera okuwera ebiragalalagala nga Mirungi mwegatwalidde babasuubuzi baago wamu n'abalimi bali mu kasattiro nga batya nti bagenda okugobwa mu bizinensi eno. Jingo Francis, NTV.